bobera nga n'omukyala oba omwami yenna kino kigatta nga lwegasse naye enkeera toddamu kufuna ku ssente nga neddiru gye wadde wabaze eyiikira awo linala kukubira ate nga ddemu omala kumukaanyiza kukubire buli kimu ne kifiira awo oyo odduka buddusi ebiseera n'ebimuliko biba byokya n'okwokya aba alina kwejjanjaba nnyo okutereera nkugambye kasita obeera ne mwegatta omanyi mwekyemutawula kikino waliwo enjawulo y'okwegatta n'omuntu omubiri ku mubiri abakulu ekimu kitegedde newabaawo n'okwegatta n'omuntu nga mutaddeko akaveera oba magetisi kyanjawulo naye guno omubiri guno kasiwegatta n'omuntu oyo bwekiba kisiraani oba okiyodde bweguba mukisa oba oguyodde kati kitegeeza bwewegatta n'omuntu mubiri ku mubiri enkeera nno sente ne zikubula dduka buddusi ekyokukola ojja kumpeereza meseji then ekirala singa obeera n'omukwano gwo oba mulenzi oba muwala kino kigatta bino bye tuliko manyi buli omu ayagala nnyo okwogera wa olimba people oba tekinaba kutuukako tolowooza nti tekiriiyo these things do exist in our normal life bakwa si buli omuntu ajja kujja akukonkona akunnyonnyole abantu mala bakutambula nga balina ebizibu byabwe nga babasiranyasiranya ddala bateekako basibasibirako dda ebisiraani ekigambo ekyokubiri kasita obeera n'omuntu patinawo nga be kaseera abannyogoga kaseera baawulira empewo kaseera bayeebise kaseera bera mubijjampa oba muvubuka gwe omukyala sooka omwesonyiwe oba omwagala nnyo yiye amagezi bwabeera muwala omuvubuka sooka omwegendereza oyo abeerako ebyokola bingi lubaala abamungi empewo ziba nnyingi amaginni gaba mangi kubeeza empewo lwaki baziziita empewo abo abantu abeebuzi babeera mu nsi ya bunnyogovu kyolaba waasembera mu nju enju ennyogoga kyobalaba n'enju twagyogerako kasobola n'enju ng'ebyo kaseera eba ennyogoga ekisinga ekisembayo kasita okyaza omuwala kale mu kazigo ko oba mu nnyumbayo oba n'okyaza omuvubuka awo gw'oyagala oba kale nga wumusisinkanye n'olaba sayini eyo n'ekweyoleka kasita okyaza omuwala ng'ewuwo tewabeerawo pusi naddala ya black kwolwo olwazize n'ekaaba oba n'ekyala mwegendereze abamu mugamba ziba ziranga kasita olaba ekinya neebeera mu nju nga tobadde nabinya nekijja nekikweyoleka n'okiraba wadde etakirabye wegendereze kasita olaba batukomaawo bati ejja kujja kubala eddakika zigenderedde